Muhammad Mukungu Ssaalongo, muvuzi wa takisi ku kyalo ky'e Bundu Hira, Dabani Sub-County, naye bw'atyo yafiiridde mu guest house gye bayita Mwesigwa mu kitundu ky'e Kisenyi A, Busia Municipality. Ono wiiki ewedde nga 22 ku ssaawa 2 ez'olweggulo yafuna omukyala muganzi we ne beesogga Mwesigwa Guest House. Beesanyusa okuva ssaawa 2 mpaka ssaawa 5 ez'ekiro. Era mu kuwerekera omukyala ono Muhammad Mukungu Ssaalongo bwe yali akomawo okwebaka, ate n'afuna muganzi we owookubiri ajje asobole okumusuza ekiro kyonna. Wakati mu kiro mu kwesanyusa ono omutima gwe gwagenda ne gwesiba oluvannyuma olw'okugupika ennyo mu ngeri ey'okwesanyusa n'omukyala ono owookubiri.